Omuko bagagabe Kampala tomukaya munne sambu chanani gwe yali alumiriza je buvuddeko olokubya ne mundu makage nga batakulaga maulire gafano ku 44 leggulo ebintu byongeddo mukayira anti n'omwami Fred Rududula ngono mulunzi mu district yeriwero na yavudde encha ya lero namulumirizanga bwe yamutwala ketakalye eritudde ku mayiro 3 nambirira ono naze ne banne era nga amu kubo batubulidde nga bwe batusibwako eddo obulabe omuli okusalibwa salibwa n'ebiso olw'okwakanya omugaggo ono kyokka bano bwe tubatunuza mu kamera baduse buddusi nga bategeeza nti batudde okubatusaako obulabe olw'ensonga nti singa balayibwa ku ntimbe za terefayina bandirondolebwa wabula ye Fred Rududula atubulidde ku biki abaddewo era ngo nayogedde ku lwa banne n'atunyonyola engeri kaaya gye basamu ekiwero ku maaso n'okutuusa okubatwalako ettaka lyabwe. Kati gwe ekizibu kyo kennyini kiriwa? Ekizibu kyange kutokyalingibwa ttaka ye ettaka yali nsingira mu lirye yafe gyalinga ekyapa kyagamba nti yafuna extension twanoonya extension mu Uganda Land Commission teriiyo katona kuwayo yansingira mu lirye takkiriza muntu kudda kutaka kulinya kutaka eryo bwe nagenda yo nga ngenza okulaba batemayo amanda natumayo abaana bange nebakukwata nange nebajja Luweero nebasaba musalo nebantwala nebantokyalingira ku polisi ye Luweero tenava nkuba essimu nkubaessimu RDC yajja nanzijjayo nenzijja ku side headquarters nenekubira enduulu side headquarters netandika okukola investigation ono n'omungeri y'enjawulo asabye ne gavumenti okuvaayo okubayamba ssaako n'abantu bonna abalina enkalana z'ettaka olw'ensonga nti zino za bulabe nnyo nga zikyayinza n'okuviirako abangi okukkirira ezzira kumwa. Saba bakkiri gavumenti etuyambe abalinayo amataka si nze nzekka nabalna kino lwakuba kyazze mangu tusobole okubasisinkana naye abantu bangi bagaaba twazigulawe waba mugemereire tetuyambibwa. Ategeeza kyano 44 TV nti gye buvuddeko yawandika dda n'akakiiko akateekebwawo okunoonyereza ku mivuyo gy'ettaka nkanono kakulemberamu omulamuzi Kathine Bamugemereirwe mu mwezi ogw'omukaaga wabula nga ne guno gwaka tebafunanga kyakuddibwamu. Akakiiko ka Bamugemereirwe kaaliyo mu mwezi gw'omukaaga e Luweero okutuusa ku lunaku lwaleero tetunakolebwako. Kakati n'olw'ensonga eyo tubadde tusaba kaaya tulugunya abantu nga yeesigama mbu ali ku First Family. Mbuye pulezidenti ye Mukuza, mbuye mbuye Mukuza. Ono nno agenze maaso n'alumiriza omugagga Kaaya okubeera n'ekkomerero enjawulo erisangibwa ku kyalo kye Runnya gye batulugunyiza abantu bonna abawukana naye mu ndowooza. Eyo gye bayita mu Runnya balinayo ekkomera lyabwe lye basingamu omuntu kasita bakusanga ng'osalirirako mu ttaka eryo. Ne batebakutte ku poliisi y'e Luweero kuba naye eri wansi waabwe. Bakuteeka mu lyabwe ly'omulunnya ne bakumazaayo ennaku ze beetaaga. Ate y'omugagga Sambu Kyanaani naye tannawummula mu lutalo luno era ng'ono ayogeddeko ne bannamawulire enkya leero ng'asinza luli makaage ng'ategeeza nga bwe yawandiikidde dda akakiiko mu Paalamenti ak'ebyokwerinda ng'ayagala kaveeyo kanoonyereze ku nsonga ya mugagga munne okubeera ne mundu mu makaage. Kuba obuyinza bonna be kikwatako neŋŋamba kino kiri unacceptable nkubayo omuntu ayina emundu musanvu gw'omuwadde soft landing mu buli area gy'atuukamu era yeyeekubira omulanga nti bannaye bali mu kuntulugunya. Ekyali kibaddewo nze singa nze ndi director CID nga nakola ensobi eyo mu ggwanga lino I resign because that is unprofessional. Grace Akulo kye yakola tekiriiyo bakimubuuze mu mateeka nawandikidde ne Parliament Security Committee njagala ekimubuuze emubuuze kye wakola kino kyali professional or unprofessional. What was your interest? That is the question I want Parliament to ask Akulo. Wabula ng'oggyeko ekyemmundu Bukyanaani agamba nti bwetuka maka ga Kaaya osangayo abavubuka abambadde ebyambalo bya UPDF ebyamagye g'eggwanga kyokka ng'ate si mwe bakolera. Enono y'ensonga lwaki eyagala bannamateeka basitukiremu bamusaleko ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri olwo nno abuzibwa kanana n'akataano ku kidala kyali na biki by'akola. N'osanga wadde iwe bayambadde uniform za UPDF. What is that nonsense? Ennaku zitali wawala bakubirayo embwa amasasi nga bakubirayo UPDF uniforms baba bazambadde. Ewe baberangawo gwamanze balabye nze kagenda awe Mengo obuuze ku kkubo mubuuze nti awabeerawo abasirikale n'akana katukajaga ewaka awabeerawo abasirikale ne mmundu. Kyanaani asambaze ne byatta omukaayo okutegeeza nga ensimbi obuwumbi obubiri n'obukadde 17 ezaamuweebwa okugula ekizimbe kye nti zaamuwolebwa buwolebwa ekintu Bukyanaani kyagaanye. Bukyanaani agamba nti okuwaayo ensimbi zino yali agula buguza ebizimbe bya Kaaya ebisangibwa e Mengo era nga n'omukaga Godfrey Kirumira ssaako ne mukyala wa Kaaya be baaliwo ng'abajulizi. Omugagga Kaaya alina ssente ezitayinaayina era nga nono alina nnyini wa zitakisi ezireebwa mu kibuga eziwandikiddwako ekigambo kaki emabega waazo. Abel Kitako w'ensonga yakusakidde eggulire ino ku lwa 44 leggulo.